Nkwanirizaako nnyo butereevu ku mukutu Vicky Exclusive yonna gy'osinzidde mu bitundu by'eggwanga Uganda n'ebweru waalyo okubeera ng'otulaba ssaako okubeera nga otuwuliriza. Kyokola kyamaanyi nnyo nnyo nnyini ddala nsiima bongerwa. Ah, gwe atanaba kubeera ng'otegeera nti twafuna YouTube award, ntwala omukisa guno okukutegeeza nti eyo award tugiyina abamu ku basajja ab'amaanyi gye basuza. Munange nange mwampa omukisa ne ntandika okuba nga award eyo ngisuza. Yes. Ah, bweri nkola yange eyo video nkusaba sooka ogimpereka like. Aba omaze okubeera ng'ogindayikingira ojja kuba onnyambye so nga ate gwe atannaba kuba ng'otweyungako mu butongole still naawe nkusabye subscribinga. Bw'omala okusubscribinga okwate mu kade okajje mu kigambo personalize okateeke mu kigambo all, wegambira nti turn on that notification bell ku simu, ku kompyuta oba ku tab yo, ojja kuba nga ate otufuna bulungi nnyo nnyini ddala. Ensonga nnyingi ezigenda maaso mu ggwanga era nga ezimu ku ezo ndeeta abantu ab'enjawulo ne bagenda maaso n'okuzikubaganyako ebirowoozo. This time around ensonga y'omuko eremedde mu mawulire oba ekutte amawulire, and of course omuntu gwe ngenda okubanjulira olunaku olwaleero agenda kuba azoogerako at the same time, naye tumanye capacity mwayogerera yaani. Nsaba abambulizeeko. Siibye mukyaba emikwano abatulaba oba abatuwuliriza. Amannya gange nze Honey, omuyimbi wammwe omulungi eyakuba Kabaka Wange, hit eriko saawa eno ey'amaanyi. Yes, nsanyusa okulabako. Ng'omukyala eyayimba Kabaka Wange, akitegeeza nti ebyobuwangwa n'ennono obeera obimanyiiko. Ngezaako se. Ogezaako. Oli mukyala Muganda? Yes. Weddira ki? Seneddira mmamba. Ye oluyimba olumanyi, oluwulira bulungi? Nduwulira. Senga oba oluwulidde, teteetaaga nakumbuuza. Nze Nansubuga Brenda, sirya mmamba, amazzi genywa. Yes, mu kuyimba nze Honey B. Naye mugekika ago Nansubuga. Nansubuga. Brenda. Brenda, yeah. Okay, abako wabalabye, walabyeko omuko omu eyagasse abaana b'abandi babiri abava mu nnyumba emu? Nabirabye, obwedda mbiriko, naye era kindeetera okwewuunya ensi gye tutambuliramu. Oba kiki ekyatuuse mu nsi? Nange kyembuuza, ensi etambula Simanyi nga kyatuuse mu nsi. Simanyi naffe abakazi kyatutuuseeko, oba kubeera nga kankyogera, oba kubeera nga tolina value, oba wemba nkiteeka. Mulimu abasajja abajooga, naye ŋŋanze oba nina eŋŋombo yaffe y'ab'emmamba Etya? nti tuli bakalya kokka. Eh, tuli bakalyako, tulya nabalala. Anze sisobola kulya, sisobola nakulimba, Viki. Bw'oba ku lujjuliro tolya na mulala? Kulimba. Bana abatuwuliriza abalungi baffe, mu nsonyiwe, nze nja kwogeramu nga mulala, naye bana ekino kyansuseeko, kyagenze nekisukka. Simanyi we ntandika kusharinga na sister wange, musajja wange. Musobola okuba nga mweyagaliza ekisusse. Era netweyagaliza ku musajja oyo. Kisoboka nga bwe kyasobose. Nange kankubuuzeemukko, gwe okiwulira otya ng'oli ku sister wa muno atiifu ng'onaasingako munne? Ng'amusinga ki? Nange okuba ow'amaanyi nga mukubi wa bikonde. Nga kaguje ku munne. Eh. Kati nange nga kabawasa mba mpulira ssanyu. Ŋŋamba, Anti kati gwe ojja ndya ku tuuka mukene ekiseera ne ku nnyama. Oyinza notuuka ekiseera nonangira ebyoli muto wange oba mukulu wange, mbwolaba ye akola bwati, kati gwe ye agenda nninnye ku mutwe kuki nga twava mu lubuto olwo? Lwaki tuba te kyekimu? Kyekisinga okukuluma? Ekyo si tekinnuma. Kiki ekisinga okuluma mu Tekinnuma nsonga nenzera eno? Nenkubuulire. Sister. Sajja gwe nandisanye oba nenkukolera ki bannange, sijja nakumuyita musajja, mwami. Musajja. Ajjudde. Mekete. Oh, naawe okkiriza. Ajjudde. Mekete. Viki, musajja yatuuse, nina vidiyo gyensembyewo okulaba olwaleero. Gyasembye okwanjula lubadde lwaleero. Yayanjudde eggulo, yasembyeyo. Agenze n'akwata mu lujjudde lw'abazadde, n'akwata omukyala mubadde mabega n'amunyiga ati nga bwe bazina, neŋŋamba laba tutuuse. Sente. Uganda egenze. Omusajja oba alinamu akasente akamala nga kamuwaga okukola bino? Naye ku kyendabye oba ku byenzize nga ndaba, Viki, simanyi, sigaa nti nze nnina nnyo, naye sirabawo sente ziri awo. Ku musajja? Sizirabawo okugyako akamanyiiro. At least yandikigize kale ayinza okuba nga yagadde kwagala kumenya record nti abakazi 7 mu wiiki emu ye akimenye. Sambale sikirabangako oba engeri gyesisabeera nnyo nnyo mu Uganda, ndowooza gyesibeeramu nnyo nnyo kulaba nti ebyo bibonerezo, ebyo kiba kibonerezo oba onkubi omugo okunzisaako omukazi. Ekyo kiba kibonerezo? Ah, Andrew. Kiba kibonerezo. Omusajja buli lunaku abadde ayanjula. Anti kyeŋŋamba. Buli lunaku. Eh. Eh, naye mu kwanjula kwe abaana bato, like Obwana emyaka buto. 20, 20 to 30. N'omusajja naye si mukulu nnyo, ali naye awo. akyali muto. Naye ekintu kyakoze, anyway, buli omu alina obusobozi bwe, ayinza okuba bonna agenda asobola obbalabirira, naye nze kunze newentegera butegeezi akuba omwami wange takikola, naye newentegera butegeezi nti waliyo he. Waliyo sister gwe waleeteeka. Mbuya. Nanti okukwana oli sister we, sister yali azze mu luwummula kuwummulirako woono. Kaakati sister gyakolera emirimu gye, nga ate ewaka awo omwami agira n'akola ki, n'ayisaamu eggaali mu sister wooli. Kati obwo buba tubuyite tutya? Bujozi bwani ku babiri? Obujozi erudda, obusiru buva ku mukyala, obujozi ne budda ku muki, ku mwami. Wabeera nga nze nga mmanyiiko ku mbeera z'omwami wange nti munnange tayitwako, saagala mukema enkula. Tokemekkereza. Sisobola, kubanga mba mmanyi ekigenda okunvaamu, ngenda kuba nkaaba. Viki, nze nina eŋŋombe egamba nze sibya na mikwano wali mwami wange. Aa. Ate gwe olabika oli mukambwe. Mbu ndeeta obuwala, kati nayinayo mikwano gyange, kyekyangobya ku bawala abamu, by the way, ng'oli agenda najja nangamba, "Honey B, mperekerako, ngenda kulaba boyfriend wange." Nemugaana, "Naye gwe nkolekera ogenda kulaba boyfriend wo? Nze binkwatirako wa? Genda olabe bwabaawo kiggwe." N'agamba, "Nedda, njagala mukuula, saagala akole bwati ne bwati, ayinza ovaawo nga ngamba tukole bwe tuti." Nemugaana, "Naye olaba ogambye boyfriend wange oli nalyo." Nemulemerako nemugamba, "Olaba sigenda kukola ki, kuwerekera." Naye bambi mu kuneesibako ennyo nangamba, "Kale ndropinga." Namugamba, "Sister wange avuga ki, avuga emmotoka, ko nze no worries, tukole ki, Tugende. Kanku dropping." Kati mu kumudropinga nga kaguje naye akoze ki? Ali awo alaba. Ayimiridde alaba. Bajja beewa hug. Mpulira. Beebuuzaako. Nange mune mbuuza nga abuuza ani, baffe. Baffe. Kubanga ye yamugamba ndi sister. Omuwala ogenda okwemankuula, mbuka ngendeko, mbuka ngendeko mu rules. Nemugamba, "Okay." Omusajja nangamba, "Eh, bambi ebo nga alina sister omulungi, mpa ku nnamba yo." Eyasi. Ndowooza obiwulira ebyo. Ah, olwo aba akufuna. Okitegeera? Kati natuuka ne ŋŋamba, lwaki aginsabye ng'akoze eki? Ng'agenze. Ng'agenze. Lwaki taginsabidde awo? Lwaki taŋŋampanye obulungi nga sister nga sister waali. waali? Okitegeera? Nenkwata ekkubo nenyiga, nenyingira emmotoka yange, nentuninga music nga wommanyi, nempeeta oli agenda okudda nga sikola ki. Ng'osiseemu. Nankubya nangamba, "Olazeewa?" Konza aa, "Wonooba omaliriza nkubira nkole ki." Nkunone. Nkukime. Kati wemba nsinzidde, nze Viki sitambula na muwala mukwano gwo oba mukwano gwange oba oba sister wo. Sister wange sitambula naye. Ng'ogenda kusisinkana omwami wo. Sisobola naawe, omwami aba wange, lwaki mba musinkana n'abalala? Anti baganda bo baba bampita mwami nabo. Eh, kati Anti nange wange njagala ntuukirize mwe mulina we njolese mukoma. obwami. Mukoma kweza ennono ze batusiriwalirako abamu ne batugamba mbu bbaawo, bba wa muganda wabeera bbaawo. Mulimu ezo ennono ezimu, ebigambo ebyo byentulera nentunuulira nga tebisi birungi, kuba mpulira ne mbasoga mbu muka muganda wo. Muka muganda wo. Simanyi akola atya, mbu ne waafa onaddawo. Eh, n'obuyisiraamu Bakyogera bukikkiriza. Batya mu Lusoga nti siri Musoga? Okimanyi? Eh? Mbu oba otwala butwale. Eh, muka muganda wo bwafa, baawo bwafa, Ha, I mean naye mukyala we bana- bwafa, ono atwala butwazi. Omuzimu gwa bbange guyinza ovaayo ne gukuba muganda, tegulina yeteekusisa. Oli otya ebintu bya muno? Ate aba takyaliwo. Ah, ah. Omuzimu guba gulwana lutalo gwa Oh, lwakuyingira ebyo bye boogera ogwange gulwanira simanyi. omubiri. Avaayo n'akuba oli. Ogwo Naye bambi ogwo nga guba gugenda omwami gwawoomerwa ebintu nandifukamidde okusinga okwagala nemwebaza. eggulu. Nandyebaziza omwami yakikoze. Bambi kulikayo, bambi weebale kusanyusa abakyala bato. But ano Myaka musanvu. egyo weebale kusanyusa banna. Enamba ogiweza, ate kyemmanya ayinza n'okuba omwaka ogujja aweza paka 12. 14 ennyumba. Basula mu nnyumba neegi. Bonna omusanvu. E, buli omu ayinamu ekisenge kye. Kati yaŋŋambye awo omusajja ennyumba yazimba nnene, erina ebisenge kumi n'ebi. Kati yaka occupyingako ebisenge musanvu, ennyumba ekyalina Abuzaayo. ebisenge musanvu ebiri empty. So mu bujjuvu ayagala nga nabyo bijjudde. Naye Olinayo wamaanyi. sister? Sisobola. Gwe toliiwo? Nze Eh, bane ndi watwalibwa. mutwale wajjo saawa eno nemba siri mutwale, oyo tantwala. Eh? Mm-mm. Oyo takutwala. Mm-mm. Obusobozi olowooza omuntu wabeerera Vicky, nabwo? oyimba otya ennyimba n'oyimba kati nga nze ayimba leero, baby, kindeese kino kunyumizewo ebibadde leero ku makya nakedde gye nkola, naye nga munyumiza ebintuuseeko nga nonaawulira Nemujja. Anti nga nyimba oli awulira byennyimba, wabikoppa byenyimbye nayonoona oluyimba lwange. Abuuzizaako Ah, omu ne mubuuza. Eh, naye nga tuli off camera, naye like omusajja ono mu kisenge ali atya? Atuukiridde? Naŋŋamba, ha, musajja Mekete. Mekete. Agulumizibwa omusajja oyo. Taata oli w'amaanyi yaani mpozi? Nsiko nnene. Lyerinnya lye? Saalongo. Eh, Eh, n'ezzadde ly'abalongo alina, ekitegeeza Bweza bweza Saalongo nsiko nnene, oli w'amaanyi. Eh, Aji Haji eh, Aji Saalongo. Saalongo, Aji Saalongo nsiko nnene. Ah. Bwe Nannyini Nannyini bakyala kweri bakyala. ku mannya ge. Abe tutayinaako na stop nti yakomye kwabo. Ate naye yennyini bw'omubuuza agamba enteekateeka za Allah. Vicky, kunlabyemu mu kintu kino Nze okuva wendi. emikolo obwedda we gyatandise. Eh, Mbiraba, omanyi gwe best wange. Buli kyokola nkiraba. Vicky, gwowulira otya ng'oli mu bantu bwe bato? Nange kankubuuze. Oh, nasooka ne omanyi how did I get interest in this story? Story eno ngifuna nti omugole agenda kwanjula nga mmanyi bya bulijjo, naye bwe bangattirako nti ate ayinayo abooluganda babiri abava mu nnyumba emu era bwe beddiŋŋana ku migongo. Naye omanyi owooluganda omu we yayogedde, ono yabadde anyiize nga talina smile wadde akatono. Omukulu. Omukulu. Kino ekito. Kati kino ekito nga kyogera, Ehe. muganda wange twakyeraba nga talina buzibu, nze omusajja njagala nange, nze omusajja njagala nange mwagala. Mwagala, kyokka nga gwe bagamba munyiivu. Naye ng'ono gwagamba mbu ye takinaako obuzibu, gw'omubuuza kati gwe tokinaako obuzibu, sikinaako obuzibu, naye nga smile akunna. Bambi nga ndaba kimunyiga. Nga kimunyiga. Naye ebintu babadde bye bimu oba? Kati nno taata, ekyewuunyisa mu story eno, taata waabo abawala ababiri abooluganda Yafa? Aa. Eh. Gyali mulamu, naye alina ate abakazi ye 10 n'abo, kyokka alimu olupasita. Pasita kibano abaffe, pasita bennyini oba? Abasumba. Alina Waawa. ne Ebeneza kyaki ne Ebeneza sukulu. Eh. Nenno bye twogerako abantu balowooza biri wala. Ebintu biri wano Mukono, Jinja Road. Totuuka Jjinja olw'okuba nga seeko ka Jinja Jinja Road. Road. Eh, abantu balowooza b'ejjinja bano baawa omukono. Naye nze omwami bambi mwebazizza. Yeebale nnyo, naye nze ekiri ewange, olaba nze newendaba bulabi omwami ne waba atunudde walala, kangeza ayina emmotoka ye nnina eyange, naye nfuba nnyo at least ntuule mu yiye. Such that tatunula walala. Bane nze Vicky nsalawo kwagala njagala ogwo. How do you define ekigambo bbuba? Simanyi nawe nsobola nakuga kuba kirimu ebintu bingi. Tukicategorizingemu, ebbuba mbakyala kyeki? Era osinziira kuba kweyagaliza. Kuba kweyagaliza. Omanyi Vicky, mu nsi muno teri awulira musajja ng'amuyise baby, honey, sweetheart, oba n'amugamba yo eh. Okitegeera? N'ogenda okuddamu okuwulira ng'ebyo byonnyini byakuyise. Waliwo waliwo gwabiyita, ate n'amugamba ekigambo kimu nti yo nga nga bwe bakukola luli. Okitegeera? Kati oba otandika okukuba obufaananyi, olaba mpita baby, n'oli n'amuyita baby. Ne batuleetera kati mu ssaawa enzibu. Vicky, abasajja batuleetera okuloga, lwakuba nze sisobola, naye batuleetera emitima emikyamu, batuleetera okubeera n'emitima emigumu, ng'osobola n'okukola ensobi anytime. Lwaki? Nsaasira era ndi ku mwami oyo, bannange, ogunde gunde Saalongo. Mu nnyumba bali bameka? 7 right now. Waava wano, atabaala wano, addako wali, nadda eri, bonna nga basanyufu. Nnyo. Bafumbira mu nnyumba emu, bafumbira wamu, oba ono wafumba enkya oli tafumba? Sina nakitegeera. Bafumbira wamu. Baliira wamu. Actually enteekateeka kugenda bahostinga erya party nga biwedde, 'cause embaga ya ku Sande. Bonna babakuba embaga egi muyoolo. Sande ki? Enkya, enkya, enkya lwe babakuba embaga. Nabo basanyufu nnyo. Maama, bagirinze batya? Leero basuze mu kasiki, leero kasiki saasobodde genda kukwata kasiki, naye nga bagenda Vicky, bakuba nze embaga nina emu. Ennugu sijja kikutemamu. Ne wendaba bulabi bulabi mukwano gwange nga yeeyogereza ku bba wange, Tewaba ng'oba mulimu. tubadde ku mukolo, najja amubuuze oba honey byaliwa, nyiiga okumala ebbanga nanyinyonnyola lwaki yabadde amubuuza. Bo babadde abalala tebaliyo. Gwe osobola ofumba ne mujjawo? Sisobola. Kale bw'aba takusemberedde naye ng'ali mitala? Sibyagala, sibimanyi, era tekijja kigende wala. Omusajja yaŋŋamba ndi ogwo, Omu. kati abalala mbaagazaaki? Kiwulikika kitya? Ekisookerwako ddala, ate abasajja bajooga nnyo nga be bakuwa, oba nga yakuwa. Omusajja ajooga akuwa, naye oba nga weekoleramu kasenteko, Nga nga weepatikanira, weepatikanira, nga tomumenya, atuuka muli naye n'agamba, naye ono bali bammenya, oli ansaba makeup, ono ansaba bino, lwaki siremera ku ono? Mulimu abamu. Yeepakasiza. Ajja kunsaba akakadde nkamuwe, nange musabe obubiri abumpi. Nsuubira kiba kikola, naye owange buli omu aba ayina waagwa. Kati oyo omwami akisobola kye yakoze? Ye akisobola. Eh, n'owange takisobola. Ye asobola omu. Asobola omu, asobola omu anaamutigomya. Sikulaba ne gundi, sikulaba ne gundi, oyo gwasobola, nze honey. Sika abakazi balungi, omukazi alina ebbuba simusobola. Oh, ate nze Nze nange kyasinga ndabika okwagala, nninga muhaaji. ne wemba sibubye, ayinza okwebuuza naye Lwaki ku luno tabubye? Okitegeera? Olaba ekimuluma? Kaze Olaba kamukwata. ekimuluma? Aba amanyi, naye keya ebaawo bambi. Ekisigambo care mu baami oba mu bakyala kyekintu ekisinga obukulu, okuba oba care, faithfulness, okubeera ng'oli faithful ku munno, mukkiriziganya, kintu kikulu. Kati noono osanga munaye bakkiriziganyiddwa bonna, akuba nze ewange nkitematema, naye nensanga sister wange nga yali mu lwokeera olwo. Abasajja nammwe mwafuuse bangi. Omusajja okwagala sister wo n'okwagalamu housemaid wo, ku bibiri Bannange, kiki oyagala kyasobola? maid. Oyagala maid, nesijuliriza kuswala mu family. Notatukwata ku sister. Sister n'omuleka, ogenda n'oyagala neighbor, n'otayagala sister. Yeah. Ku sister kirabika bulala. Kiri bulala nnyo, kiswaza. Kati gwogenda otunula otya ewa taata ng'abaana bonna oba you know? Era entebe ez'ewuuba ez'abataata baleese bbiri. Kati taata mba nswala ki? Ah, Awo ah, omusajja mulimu nti yaswadde kati ki? nze nkubuulire, kati oyo ye tugambe nti yamenye record. Taata oli w'amaanyi, nze nkyamuwaana. N'abazadde baffe bennyini, okambye nti pasita, tukimenyawo mu linnya lya Yesu, kigende wala oba kigende ewa Sitaani. Oyo si musumba. Waaba asumba endiga zaakola atyo? Bayibuli egamba tosingisanga muntu musango. Yemu Naye ogwo musango eri pasita. Ye yasanyuse nnyo kuba alina abakazi 12. Ogambye bameka? 13. 13. Pasita, endiga ze azigamba ki? Yemu yegamba kola nga bwe ŋŋambye so si nga bwenko Bwenkola. Aha, nako kakulu. Eh. Mu mbeera ng'eno, abagole bano 7 so far bali confirmed. Kayimba ki akabafiitingamu? Bannange. Eh, if you are to dedicate a special song to them, kayimba ki koyinza okubawa? Kambawe, ndowooza mujja wange simuyeekera. Eh? Ate kati kubanga bali bonna tolina ogenda baseparate nga gwabazaala. Ah, mujjawo simuyeekera. Bakyala bannange, mufumbe. Banyweze. Mufumbe. Ddya. Mujjawo simuyeekera, bajja bammwe, anti bonna mujja na mujja. Benno Sibayeekera. bagamba balinga sinabajja. Bali Beerabanga baluganda. basista. Bonna bonna 7, my sister, my sister, my sis. Bayita sister. The sis. Anti era bali ku bulaza. Kati tugambe ki? Basisi tebali ku bulaza, bane bulaza. Bali ku bulaza, ekigo kitambula. Ate tebasobola kuba ku daddy, daddy aba abazaala. Ono Abamu blaza. bamuyita daddy. Abamu badaddy. Eh, abamu baŋambye bamanyi okumukolako effujjo, bajja ne baggulawo ekikomera ne bagaa kulikayo daddy omulundi gumu nga obwana bw'essomero. Daddy n'akola atya? Nvuddeyo bammami. Nvuddeyo Oba bammami. nvuddeyo mami, bammami. Kati alina ekyoyoyo kya haaga n'ayanguwa asooke banne n'agimuwa. Awo we wali obuzibu, Viki, awo. Waliwo ebiro omukwano lwe gusimba omuntu. Kati eh, naye ekyo nno Ne kiyambako Viki, abasajja kankubuuzeyo obutayo. ekyobusiru. Eh, What is love? Love is loving, kyesobola okugamba omukwano Kati kwagala. kansirikane era neyongere mbuuze. Abo bali mu love oba bayisa bivvulu? Bali mu love, kuba buli omu alina ennaku ze, nti haji ku Lwokuna buli omu akimanyi ekyo ekiki ekisanja kibawa Hasifa, ku Lwokubiri kibawa nagundi. Kati simanyi. Nze mu nsi muno Haji kyemmanyi wasanga ewa Hasifa ku Lwokuna nga ali bulala, naye nga ewa Hasifa bitagaddemu. Anti Akyusaamu ku kyembuuza, kisanja. Kyemadde nzija, kuba ennaku zino zaatabuka, naddala kufa abakyala zitabuka, amala naddayo gye yavudde asooka atwaliriza ennaku oba agenda mu maaso ne Na bypassing. Eh. Anyway, Hanebi gwendi naye oli Omu mukyala bw'ati. muzadde, mukyala muyimbi, Oyo. omukyala ow'obuvunaanyizibwa. Ennyo, kyolaba kinnuma. Kikuluma. Simanyi mwana wange wagenda awulire obulumi obwo nga mubuuza munebbamu ali atya, oba mubuuza bbawo ali atya. Watya nga abaana bo beewaggula ne bakikola? Viki, kiddemu buto. Watyanga? Viki, baali bakubiddeko ku interview, nziraamu. Eh, ko omuntu no Ng'ekikubya interviewing interviewer omuntu kyekiki? n'omukuba bukubi, ate bambi sijja, naye bambi kigende wala, tekijja mu baana bange. Just Temuli na just, nze omanyi Eh. saagala kibi kyonna kugeregeza, bakuyita Kugeraageranyizibwa. kugeraageranyizibwa ku mwana wange, kubanga nze amanyi engeri gye mbakuzizaamu. Abaana bange batya Katonda, abaana bange bantegeera, they are my best friends. Kati awo saagala ogeregagenyako, bakuyita nti oluganda. Viki, Kyokka ate nva wayimbye wala oluyimba lwa naye Kabaka, ani kangu yawandiise lyrics? Omwana yakinkolera. Ani awo? Omwana oyo yakinkolera, ava mu Vibe Stars. N'akuteeramu lyrics? Bamuyita Keyakeya, naye muyimbi. Omwana yawandika oluyimba n'omutima ogwo. Gumu. Ah. Gwe n'otuula mu Ne track. mugamba sijja kukuswaza, nange nenkikola. N'oluwa N'oluyimba engoma lw'amaanyi. Oluyimba Aye baluyita nekijjirira Kabaka nga Wange. nange nsobola. Verse ki eyakunyumira? Manyi ebintu ebiwandiikira ebiseera ebisinga biba bizibu. Wasinziira ku kyokulusiima. Katuveekoko kati ninnyo, kasita tufunyeko ku opinion Katono. z'obuko ya ntugenda kudda. Kati ku luyimba, oluyimba olwo, mu verse yasinga okunnyumira, tulina embeera gye tutambulira mu Uganda etali nnungi. Embeera etusizza abaana abato okufumbirwa, era kyekimu ku kye tubadde twogerako. Tebasomye, wabula ne batambulira mu mbeera eyo nti ensinziira bannange, nze nja kukuba nnyo abanoonya bannoonya. Pulezidenti waffe n'atafaayo. Aliko. Bali babiri, kuliko pulezidenti waffe aliko n'aliko. Eh, waliwo aliko gwe tugamba owaffe, ne waliwo n'eyalondebwa. Sitidde wadde ndi mu kamera, naye era y'oyo pulezidenti oyo. Ono gwe ŋŋamba owange omulaba nga muzadde alumirirwa, naye pulezidenti ono owaffe obyawudde ebyo. Owuwo Eh, n'owaffe. N'owammwe oba owaffe. Eh. Kubanga ssaawa eno gwe tukola ki? Gwe tulina. Eh, yaliko era gwe mugamba nti mune pulezidenti waffe, era kizibu omwana omubuuza ku ssomero, "Who is the president of Uganda?" N'akugamba nti Nti gundi. Ate obwana bwasiriwadde ennaku zino bwo bugambira ddala mbu mbunno mbunno mbu Mbu. mbunno. Naye kati nze akaana kange kala bye babi, bye babi, ennyonyi zetwagamba. Edda okimanyi vayi Museveni tezikyayita, zayitanga kumukumu. Ennaku zino tuyina gundi oyo. Naye kyembadde ngezaako kugamba ki kino? Eh, yeah. Embeera eri mu Uganda bambi si nnungi, Viki. Amasomero gatuuse okuba nga tegalina na desks kwe batuula, tebalina chalks, n'osanga nga bajja genda mu bisiriiza bajje bawandiike nga n'omwana tasobola kikola ki kiraba. Amalwaliro, omulwadde yeekwatira eccupa bw'ati naye ng'erina okutonya, n'osanga nga n'eccupa tegenda bulungi muki kanyura, nga amazzi tegagenda bulungi munda. Oluyimba olwo waliwo watuuka n'ogamba nti mu ssente z'okudduka amazaalibwa ga Kabaka, birthday run, esente ezo omukulu Ssaabasajja Kabaka dde baneenyambadde bubi, owangaale magulu nyondo cucu, tazitwala n'aziriisa ssanga lya mbogo, aziwaayo zirabirire ki? Abalwadde. Abalwadde. Abalwadde abo baali baaki okusingira ddala? Ba Batugamba ki? Kansa, siriimu Siriimu. n'ebisigadde. Senga n'owaffe ono pulezidenti waffe aba akikuzeeko n'agamba nti sente eziva mu bino tetujja ziwa nkwakyo, sente ezimuweebwa katuziwe mu malwaliro, kyandibadde kikola. Oluyimba olwo oba olwegendereza nti emisinde gy'amazaalibwa o mulimu emigaso egisukiridde, ensimbi egiva mu ziyamba okulwanisa obulwadde mu nsi, kiyamba n'emibiri gyaffe okuba abalamu obutalwala. Oba okitegeera? Omufu oba onfuna yaba y'amaanyi. Webanga tusobodde okudduka akituteereddewo Ssaabasajja Kabaka awangaale magulu nnyondo, ate ne tunaafunamu, kubanga bagula emijoozi, bagula biki n'okakkala, naye nga sente Kit eyo. ffe ffennyini, okimanyi ffe ffennyini tuziteekayo ne tuyamba abalala, naye okimanyi tujja ku airtime ne tugula data ne tusasula emisolo. Viki, nkakkana emmotoka eyange esasudde omusolo miliyoni 2. Esasula misolo. Okitegedde? Naye nga emmotoka ogiguze mmeka? Bukadde nga 35 kwana oba 60. Ne tujja mu masomero, omwana n'asasula kakadde kamu 70,000 n'ayiga ebisiyaga. True that. Osasulidde ki? Si kuyigiriza mwana ebyo. Mize mibi. Waliwo ekituuka ffe abazadde ne tutya namu ne tugamba oba abaana balekerawo okugenda ku masomero. W'osasula ennyingi kwonooneka, w'osasula entono ez'abantu Standard nfu. Standard nfu. Kati tukola tutya? Ho. Lutalo Ne tujja mu malwaliro, Viki, abalwadde bafudde, abandibadde bawona tebakyawona. So that is the Kabaka song. Okitegedde? Omusajja yatuyamba, tolaba, naye abadde ayisibwa byesijja kwogera. Ssaabasajja. Naye ng'omulaba ne waaba adduse nga ng'adduka, omulaba addukira ffe, kuba sijja kwogera birala, mbanga amuwemudde oba amuyisizaamu amaaso. Sijja kikola, naye jjukira ye waatuukidde okyenyigiramu n'ayimuka n'aweevinga, naye nga embeera Health-wise. nga si nnungi, naye n'asalawo akikole abalala babeere bulungi. Lwe luyimba olwo oyinza odduwulya nga lwamazina n'okyekya n'okyekya, naye nga Naye nga message bw'ogipiikinga. Ogipikinga, ogitegeera. Okuzina. Ate omuntu oli waddembe okunkyawa, kuba nze mba nkola binnyumira oba nenjogera ku kiriwo ssaawa eno. Nina oluyimba olujja okujja olulala, naye era lugenda kakana nga lwogedde ku biriwo era still. Watandise kutajetinga struggle, olina weoyagala okwesimbawo? Sigenda kwesimbawo. Nze nesimbawa bba wange nti mba omukyalo ogwo Wa- alonda ki? Alo. Sesimba Ballot walala eriko ogu. nnyo. Teriko competitor. Ah, teri. Eh? Naye ebisigadde bambi eggwanga lyaffe nga weritambula, lwe luyimba olwo nayisaamuko ku message. N'ekirala, ndi mukyala muyimbi, sijja kwogera bingi nnyo. Ndi mukyala muyimbi, bambi mwagale music wange. Vicky, mwagale music wange. Music wange si mubi, music wange alimu love, abuulirira abakyala abafumbo, abuulira ku ggwanga engeri gye litambula, naffe ffennyini abantu. Bambi mumwagale. Olina n'oluyimba lw'emikolo. Bakuwa emikolo? Bane, mumpe ne ku mikolo, siswaza. Ndi mwambazi wa gomesi, lwakuba mukulu onanguddeko obuyimbadde nva out, naye ngaemikolo Ng'era abagagga ku weekend. Webito webiba tetuula, ate jjukira naakadda naye Uganda. Obadde ovaawa? Viki. Olugambo nange. Olina lungi Viki, ntambudde mu nsi ezo, naye nga sigenda nti Kampala, munange Masaka, nkenakola. Kyotera newasigadde. Ezo ate si nsi, twayikotogera ffe Uganda. Viki, abantu balina amakubo. Eh? Viki, emmotoka yange yafudde shocks. Zayiise. Okimanyi okirema kinde wano. Kale Haneby alabika. Nesesokoleke mbyogereko. Ehe. Nga wonsangidde era onsanze kwegamba nga nange ndi mu bulumi obw'enjawulo. Tumalirize obudde. Eh, nga ndi mu bulumi obw'enjawulo, naye nga ntambuddeko. Viki, nzogola nina n'obutuuze. Ewa? Mu Omani bampadde obutuuze, Viki. Mu Omani? Yes sir. Waliwo yali antwala Omani naye natya ayina yangamba Totya. alinayo eddwaliro. Totya nga Viki mune nafunye n'obutuuze, nkyebaliza Mukama. Wazaalayokko? Ate nze kyebagambye, buli mukisa guba mu Ambuuziza, kuzaala. mbuuza. Nina abaana already. Angamba mu Viki. Omani. Mu Omani sizaddeyo baana, naye era njazaala, naye ate sigenda, njazaalirayo. Kulika, kulika, kulika. Kunsabira Viki, naye nga bambi mwebale twagala mu abayimbi abato, naye nze siri muto era ndi mukulu. Omuyimbi omukulu. Omuyimbi performing ayimba artist. Ennyimba ezizaamu amaanyi, ayimba ennyimba ezi oba nze ogere ntya bannange, Naye ezitwala ekifaananyi we Joel, tuliko. ng'oli mukazi mweru. Joel ayinza okukuwa ekifaananyi obudde buzibe tubeerabiddeyo Oli ekitaala. muddugavu. Ng'oli Naye muddugavu. katugume. Ng'ate nze omuddugavu ndi kisiiriiza. Naye nga beebale Sebo kubeerako. nkyatukulatukulaamu oba wanzirugazza dda, sigambikako. Viki, Viki, Viki. Kale Haneby. Nze njagaliza obufumbo obulungi. Abafa abagole. Abagole. Eh. Ntuuke bulungi, naye wange tekijjanga bane, omwami wange tokikolanga gyo. Kale Haneby, nja kukunoonyayoko mu nsonga z'oluguudo ezayonoonye shocks zo. Nkunoonyeeko otubuulire engeri gye wafunyemu obutuuze mu Oman ng'obadde towangaalirayo, obadde owangaalirayo nnyo. Nate Viki, otera nnyo okundaba muno. Kale ono si munnayuganda gwendi naye, ndi n'omukyalo mu Omaani. Nga bwe mbeera ne Edi Mezaya, siba na Edi Mezaya munnayuganda, mba ne Edi Mezaya Omuswidi. Nina byesogedde mpayiriza. Kale tujja kweyongerayo olunaku olulala. Ndowooza byebyo. Ha, alina abaana ku screen. Kawala kakakulu keeko. Kano ka baby. Kano ka baby. Wanyiza enjagaliza Jowero, njagaliza Jowero. Nze buli kyendaba ekimpita mu maaso. Ogamba kya Joel. Ŋŋamba Jowero, nze seeyagalizangako. Ojja mutta. Kale bye bye, mweraba.